mulungi ya tuwa kubukede TV lunakuluwa mkaga manye bingi vyo isemu tuwane programu ya Feyomu Dala programu ino tuyambo kumanya biche bifamunsi msongezi njalo na dala ezikwata kubusubuzi mugwanga lionano kutualizamu mbivuga vya fe biche bisomo za basubuzi biche bisomo za emirimu tuinza bivunuka tutia orusi na kitu yamba nawe guba weleza okumanya jidibo inzo kuyambia. Tuchaza abantu abe nja ule dati tugama nti oba waliwe mbira yuna. Gubo uli danga liwe banyiga angaba subu zingi chiminyo tuita. Ujabu zino teka mabote kama chigambo omodala. Nobuka waka banga musimu yono sindi kakumunana satu satu munana tukaya nzifu. Tulibe jindi tuagala moje mutuweleze tumanye evi tukwatako oba tusobulo kubeda nga tu. Nebi zibiba evi babibatawanya tuita abantu abo mbabeda nga babidamu. Ngembira bwebe tambude unakuruwa lero ntudemu kuruwa nuludini ntege munanga atali huo afinyemo buzibu zibu ndina haba kuru bachara na abami abatubeza umbiyo kwa mbala saba tunde ngoye na hii abazitunga okuveda neda ngoye na dala muna kwe mkuru na dala emikula wana abasuma ngoye tuzituwala kubiyala hani ila bichari ni wajange mbere gyechuka ni wajja okutunda engoye nkadde mivumba na fabari mwino batumide ko ne mutaro benja olobe mburo ne mujja namwe ne mukendeza ku pressure ya bana fabi byalani abali maduka ku mbutawo ni winja olo mu febi tali bimu batungiranga gomesi abakadde yo mukadde zabiranga yo batunga esuti na nebirale biringebe abantu bano bachaliyo era mu nakuzino bali nyo ku mulamwa ne president wa Uganda mamula bajuzi ngabana alaga nti baina gendawo era naba wane ntandikwa n'ebintu bingi sobodde okusinkana abatwala oba abamu ku bantu bano baina ekibiina ekibagatto enzo kubato kimanyi mukazi wo omwana wo mulinzi wo wainzo okwegattira nafu na mumbirimu ninga baina nabe banyiga ati namu abantu mwine banyiga kubo biba bakola kansoke nsabe sente bwa abatwala atubuzeko n'oluvannyuma tusobole okuwayamu mu ngeri emu binda bwo inachobuza teka mumu dala bukawa kabanga sindika kumunana satu satu munana sebu sanso kula nange sanso kubasanga umulimu kugenda kuchogwe byarani okutu abantu babulye ko kibine echo noluvanyuma tutandike okunyumya entandikwa nga bwe bino kubera nsoko okwebaza Katonda tutusiza mu kifo kino echo kubiri nokwebaza ababokedde abateekateeka ensonga y'omudaala kubanga buli muntu neggwanga lyonna lisobola okumanya n'ensinga bwetambula. Ekyokubiri nzizaako amannya gange. Amannya gange nze Sechimp Philip Kakembo era nga nze ssentebe w'ekibiina Uganda Tailors Association. Kigatta abatunze okwetooloola eggwanga nga tuli wano okubanga tutegeeza eggwanga biki ebyo bitusoomooza biki bitusubira okubanga tunabivunuka tutya bantu ki betusubira tukwatirako kuba tusobola kukola wekka n'otambula bulungi ebyalaani ekibiina kyamu kigatta byalaanimu ebika waliwo ebyalaani ebipya ebyamasanyalaze ebikwasenga waliwo ebisambibwa gwe ekibiina kyo kigatta byalaani ki ebisambibwa ebyamasanyalaze kati ng'olesa okugatta ebyalaani kibayita ebyalaani niye ate n'okusooka tugatta abakozesa ebyalaani bobo yogera kwa kozesa ebyalaani okozesa ne kuba wazibikanika kubanga nawe era asooka kuba mutunzi nti asooka n'akigezesa n'alaba oba kikola era nagamba olaba kikola bulungi so na makanika w'ebyalaani naye era tumutwala era bamemba mwe bali naye nga kutwalira awamu ebyalaani kati we twogerera n'ebyomulembe omupya ebikozesebwa kompyuta nabyo bizze buli ebitaaliwo ninga tusubira nti fenanga abatunzi b'ebyalaani okwetoloola eggwanga tusubira okuba nti be tuba twegasewamu ensonga yaffe buli emu ebadde tunyigiriza ejja kuterera oyo nno ye ssentebe ssentebe w'ebyalaani bamulonda ddi bakulonda bakulonda oba wewaŋŋamye enkola ebeera bwetisebo nti bwe muba kye bayita association kiba kigatta bantu abantu abo abasooka okwegatta ne bagamba twerondemu ono ssentebe ono vice ono muwanika era ssebo tulina olukiiko olututwala ate n'obukiiko obulala ssebo kakati ggwe oli ku lukiiko olw'okuntikko oba oli ku lukiiko olusookerwako
ndi ku lukiiko olw'okuntikko ate era olutabaganya n'aba na bukiiko obulala sebu. So ebyalaani birinamu obukiiko nti ki kubanga ekibiina kigamba Uganda Tailors Association. Yes, kakati omukulu ndoza mulidde naye ab'ebyalaani balina okusomoozebwa kungi ate naffe bye batunga tulina okusomoozebwa kungi. Nga sinaba kugenda kunyangendeko mu bantu bali abalala basobola tubuuzaako ebisoomooza bingi mu b'ebyalaani. Ebimu ku bisoomooza kuffe bye mutungira mulimu obulyazaamaanyi ku side bbiri. Mukwate emirimu gy'abantu naddamu biseera nadda ebyamazaali wabeere guno ne mukwata engoye z'abantu abantu ne bakaaba n'ow'ebyalaani w'ekyalaani n'akwata emirimu nga mukaaga n'atasobola kuzizza. Waliwo okusoomooza okulala mu ngeri gye muyigamu ebyalaani. Omuntu ayiga ate ekyalaani n'akuguka muyina fitina temuyigiriza bulungi wabeera amanyi gomesa abeera ogwo n'agasiigiriza oba nemusaba sene nyingi abandi agadde okuyiga waliwo yasaba akakadde nti mpaka kadde kamu mwana omuyigiriza kugomesa ogwo mbadde muwadde mulimu gwa mutwe omwana n'atambula emyaka ebiri oli amuyigiriza kutunga kugomesa ate tamuyigiriza bulungi nemumaliza nga omulimu gwa mumufudde nagwo nga tewali bimulese. Ndowooza tujja kugenda twaga tumanye biki ebibasoomooza obutakola bulungi mirimu gyammwe nammwe okukola obubi emirimu gyammwe. Nja kutandika ne mami. Amannya agange Bampita Buyondo Brenda, nga ntungira ku kizimbe kye bayita Energy Center. Ogambye nti abantu tubasaba akakadde. Nze ntandikidde ku kusoomoozebwa. Tusaba sente nnyingi okuyigiriza abantu ate ne tutabayigiriza. Naye ng'ebiseera ebisinga be tuyigiriza be bazibu. Omwana ng'oyo omuzadde w'omuteekamu sente n'omugamba ku ssaawa bbiri njagala obe ng'otuuse, omwana n'atatuuka. Omwana n'atuuka n'adda ku WhatsApp. Omwana gwe bakuweereza yiga ekyalaani n'adda ku WhatsApp. Bw'ogenda omugambako ng'agamba omukyala oyo alina olugezigezi so ng'ate gw'oba omutyuninga asobole okuba nti n'ayiga. Ate ne siringi saakakadde sente ntono nnyo kubanga tubayigiriza sente ntono nnyo kwayiga. Tubayigiriza entunga ez'omulembe kubanga egomesi ze tutunga za mulembe. For example, ati gomesi nga ey'amayinja olina ogitunga nga ya mulembe ate era tajja gitungira ziri sente ze baatungira edda kubanga gomesi bayinza omwana ogisaba emitwalo 10 okugitunga. Kakati mitwalo 10 bw'aba afunye gomasi 10 nga azizo zitunga school fees aba teyagwayo dda ate nga azitungidde mwezi gumu. Kati abaana naffe tuba tuninga kiri kyennyini ekiteekwa okubeerawo naye ate bo ne batakwata kubanga gw'olaba nze nanga amuyigiriza mba ntunga bulungi. Tusoomoozebwa okuba nti nno tutambuza abantu olw'emirimu olw'ensonga baleetebantu omuntu n'aleeta olugoye lwe ku byalo eyo waffe ekibibi eyo wali omuntu ng'atambuza abantu ngati olunaku olutuuse egomesi yange ekooti yange tenaba kuvaayo omuze gwaba byalaani. Ekizibu muzireeta leeti. Leeti kiki? Ngo sekukulu eneetera okutuuka mwenna ne muleeta omulundi gumu. Nga omusuubiza nti nja kulumaliriza. Oteekamu neza express. Why is that is express? Esente ze express mukutunga ziziriwa. Era zibeerawo era tusula ku byalaani nga tutunga. Kati bw'okwata express nnya, eba ekyafuusa express. Etya nga oli omu. Tetobeera omu, kizibu omutunzi okubeera obw'omu era abeerako aba muyamba. Naye nammwe muyige okuleeta emirimu mu budde musobole okufuna ekirungi. Oyo ye mami atunnyonnyola kusoomooza okuliwo mu byabeeraani. Kanzire kwaddako atunnyonnyole ekiki ekibasoomooza mu mulimu gw'ebyalaani mu kaseera kano eri gavumenti n'eri abantu baffe aba bulijjo n'abaagala eri okuyingira omulimu ogwo. Amannyago? Erinnya Nakigudde Joanita. Nze ndi fashion designer ate era nga ndi artist. Nkolera wa? Nkolera Matugga Sebo. Matugga mu kitundu kyawo? Matugga mu 10 10 ku maduuka gani nti batera kukolera ku maduuka awo? Wali tewali. Nkolera mu bango oti? Yes Sebo. Nkolera waawo?
Mukumi nemu. Mukumi nemu. Ahachechi kusomoze. Katinzo kusomoze wa kwensanze. Ntikale tutunga na yaba ntutebaji ya kugula. Tubatu ngilevi ntu nebatabigula. Luachi. Kurachi. Anti kati zendoza. Abantu bagadde nnyo. Oba batuzalawa. Kira bikawaliwo n'okuzala waawo nti ebyaffe bye tukola abantu tebabi embracing ennyo naye ate ne bitanira ebirala. Omukyalo yagambye nti baba zalawa ekirungi mukyala mutoototo mami ayinza okufuna akazindalo. Lwaki omuntu atunga ebintu ebya munne ne bitambula ebirala ne bitatambula? Mama muyambi. Wayaleka mutunzi muto yaga tubitunga ebintu. Abandi babizalawa nego gambi ndimutuka nokulamula gomesi ya okujitunga mutwaro 10 ekyo kya mazima nabira nemirimu njitwa kati bano be express kitegeze jiba jitambula njagala oliyo muyambe olusi te bete kamu advertisement omutunzo omulungi tabulwa mirimu era tagwebwa ko ba customer yensonga lwaki ajjuza kubanga yajjo okusobola okutunga ekintu ekina nyumira omuntu era bamwettanira. Akakodi akasooka mu kutunga oteekwa okubanga otunga bulungi nnyo. Otya bulutunga bulungi kiki? Ng'otunga omuntu n'avaayo bulungi nnyo mu kintu ky'omutungidde ne kivaayo bulungi nnyo. Eyo y'ensonga yokka esooka era eyinza okwesibyako emirimu emingi. Omuntu ayinza okubanga ye atunga jabula n'amala n'awanika n'ateeka awo. Oli bw'akitunulamu tadda. So ng'ate bw'oba watunze ekintu kirungi n'otungira omuntu omu aleeta abalala bataano. Ye omuntu omu ajja n'abalala bataano. Kati ezo engoye ttaano bw'ozigatta ku zino ez'omu awo w'obeerera n'emirimu emingi. Ate naye n'agenda n'aleeta abalala lwa nsonga nti otunga bulungi. Programu omudaala tusisinkanye bannaffe ekibiina ekigatta abatunzi b'ebyalaani mu Uganda. Batubuli ebizibu ebibasoomooza so nga ate naawe omulabi waffe ebitera okukutawanya. Tumulamu katono ate tukomewo.